nsinzira okubeera ngaate mugoberera nyongera okubeera ngaate mbanirizako ku Fahad Pro UG kwe muli tena okubeera nga tosubscribinga kujjukiza bujjukiza nti subscribe obutasibwa mawulire kikabo ekiti kubaga amawulire namayitirivu era osobola okuddayo n'okebeera mu vidiyo zange amawulire go mbeera namayitirivu buli ssaawa buli ddakiika ate mba nyina ekipesi nsobola okubeera ngaate nkuleetera wano mu ggwanga Uganda ate ne bwera ogwanga yonna yonna subscribinga teako ka notification bell akajja kwena kakwalati nga olwena abantu addeyo ka video ate tekikujjako kubeera ngaate olikinga video eno olikinga tesharingirako abalala obaka bano basobola okubeera ngaate butuuka ku bantu abali eyo nabo basobola okubeera ngaate bamanya ki ekigenda mu maaso era nga saagala tubeere nga tutwala obudde bungi nnyo omukulembeze ow'ekibiina kya National Unity Platform omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu Kyaddaaki ayogedde ekiddako ayogedde Plan B oyogera ssaawa eno ali mu ggwanga le South Africa naye alangiridde agambye w'enkomererawo mu ggwanga Uganda bwe nti bwepaba ekiddako tetugenda kubeera nga tetukkiriza nnema kubeera nga ate esenda abantu ku mataka gaabwe ate naddala nga tebasasuddwa nakusasulwa byonna birangenda kubeera nga tembi kuterawo awo nawe osobola okubeera nga te omanya ki ekigenda okubeera nga tekiddako olunaku olwaleero olw'emmande ab'ennabweru baabalabudde ne babagamba abantu abasuba mu mutwalo kyalo kiramba bagenda kuleka bakitadde wansi ate wiki bbiri okuva kati abebwayise babaddeko then badde Kawempe era obo olinayo omuntu wenaena gwomanyi ngaali Kawempe awo naona kazo Angola eyo yonayona ebifo ebirimu engeri y'entobazitobazi tebagenda kubeera nga tebasukkawo within 2 weeks so omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo nabeera nga te ayogera Plan B eddako era ng'ogenda kubeera nga te obiraba mu katambi awo byona byona gye binaggwera oba byona byona nga binaabigenda mu maaso ngenda kubeera nga te mbikuterawo wano that's why nkugamba bugambi nti subscribinga ateka notification bell okateke okooleme kubeera nga te osubwa mawulire ekika w'ekitira kumye naawo alina package ey'enjawulo gy'asobodde okubeera nga te abuulira bano abataka abavudde ne babeera nga bagenda mu state house okubeera ngaate basaba akasente mwami Museveni abeere nga abawaayo akasente ayina obubaka obukambwe basobodde okubeera ngaate abaweereza era nga byonna byonna ngenda kubeera ngaate mbikuterawo awona ki ekiriwo ssaawa eno jjukira abeeri be basenze nansana nabo baalemedde ku ttaka bagabe wadde enju zaffe mwazimenye naye tetugenda kubeera ngaate tuva wano era nga genfunawo ssaawa eno poliisi emaze okubeera ngaate ebasalako ne ba MPs ab'enjawulo tiagas anyoka here and there era nga byona byona tulabutuzi awogenda kubeera nga tembikuteerawo naawe osobola okubeera nga te omanya ki ekigenda mu maaso side eyo comment section nabagamba ebira open tewenyuma olina eddembe okubeera nga teowandikawo wansi muno ekyowulira kyewandyagadde okubeera nga te kikolebwa ndowoozayo eri etya wansi awo so kamere nga te mbateerawo omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu Plan B ate oluvannyuma mbeere nga te nkuleetera biki ebigenda mu maaso bebiriwo ssaawa eno ku ttaka ly'e Nansana awamu ne Nabweru wali wonna wonna ne bwayise ki ekiriyo bayirayo kuba be bwayise obutambi bwonna sodde obeera nga tekutera olunaku olwaleero nejjo abebwayise baaguzidda amafumu n'amajambiya bo bagamba tuli redi okubeera nga tetufaafagana n'omuntu teri agenda kuva buvi eri abeere nga te atwala ebintu byaffe tatusasudde temugenda kubeera nga temutumenyawo enju zaffe so byonna byonna gye binaggwera byonna byonna kamera zaffe weziri kamera nziyina ebwayise kamera nziyina e Kawempe anzine Nansana na buli wamu ate bwe banaava e Kawempe bagenda kudda side eri ematugga so mbeere nga te mwebereramu so kamere nga te mbatera obutambi buno ate oluvannyuma mbeere nga te nkumuwona mawulire amala mangi ne tumuvaawo abagulira ettaka abataka okigera ojinalire baba ina kuta wakatiki ne kati mwagala mbyongereko ki mwagala mbyongereko ki wenanaga obutali ku matiku wange avoide nenga mazima buli omu agalaba mwenda mugalaba tuli mukuswala bajjajjaffe bali mukuswala naye ngeri byonna byonna babikola kubanga bamanafuya and they accepted to be beggars okay and we must overcome that we must have the moral confidence to tell even our elders tuina okuba ne confidence okubuulira n'abakulu abatusingako kubanga mu byafaayo mubuwangwa bwaffe batugamba ne gwozadde akubira engoma n'okola ki naye kakati omusajja avoola obwakabaka n'obuti ne buganda bagisangula ku mapu ya uganda obadde okimanyi nti tewakyaliyo buganda ku mapu ya uganda bawandikawo central nabanda okuba n'ekyegerezi so
our problem, the enemy of Busoga, the enemy of Karamoja, the king and the enemy of Ankole, the enemy of Uganda, is Museveni. And we must remove Museveni so that kingdoms can be free, so that religions can be free, so that all other groupings and institutions can be free. Yange ne sembayo mu lubwo olwo abaganda bagamba kiso kya mbuzi kirekerere yasse kitunuulira jacket diva bannayuganda kyagulanyigwe munanyamugagga ewaddembe n'ogenda n'abeera mu amerika ne famiry ye yonna paka lwalifa negwa munaku wenenyanga wekka nga obusajja bujja mulaba ne bumenya ekizimbe ekisooka nga mulaba ttaano bajjegammu kati mugenda kunenyaani ogenda kutolina gwe ogenda kubanga muli byebuguzi baida weka mbabuulire muli ku chansi zammwe ezisembayo mwambale engoye ez'obuddu mugende olyo eyo yabajooga abajooga empaka le muliyigira kabbuli yala bategeeza nti bwe muligaana okwerwanaku bannayuganda before 2026 abalibeera nga be bannannyini nsengu bagiweddemu nga bawaŋŋanguse bali Saudi Arabia, Kenya, Dubai wa abatali bannannyini nsi nga bajeddiza kiri gy'oli ku budde buno okufunamu amagezi oba okwebakira ddala omusiru siwa yadala mugezi ageze walide ddala amaut naye njagala kusinzira wano ku terefine yaffe mbabuulire nti mu abaganda bwe muba mulowooza nti Kyagulanyi yeka ye muganda era emiggo gy'abaganda balina gikuba ye bwebabi balina okuvuma balina bivuma ye mugenda kufuka basireevu ku ttaka ly'abajjajjammwe olunaku lwaleero byonna ebikolebwa kagenderere olunaku lwaleero Museveni agezaako okuzimba obwakabaka bwe ku ttaka eritali ly'abajjajja be mwenna mutunudde as a matter of fact mumuyambako omuganda ogenda kubonaabona otuuka okubanga ne wonywa amazzi tolinaawo omuganda ogenda kubonaabona obenga ne bakuwunzika olubaalwo ng'ofudde tokyalinawo omuganda ogenda kubonaabona batandika obbaziika mulimbo baabagwira ku ttaka ly'abajjajjammwe ekyo muligamba nti omusajja yakyogera ate evidiyo ziribeerayo bwe mutasitusa ngalabizammwe kulwanira buganda nakuba ne buvuna buddo bwammwe otherwise mutuusa okubundabunda mu nsi yammwe mutuusa okulya obukunkumuka ku nsi y'abajjajjammwe ng'omutuusa agitutte nga bwe tekibagamba kubanga gyamaliridde mulaba ono omutamirivu atandise okugenda e Rwanda ewa kitaawe ewa kojjaawe batandise otambula ku street eyo kye bayita preparations oba okwetegekera kyekijja naye n'otunula omuntu nga tasobola kusoma bintu biwandiike mu bbaluwa nga nkusitusobola bisoma myaka mu maaso Oh,
That's good. I didn't want Songera kusaba lisi yeyo lero mujimpe lero omukulu oyo okubire mugambe lisi yange njirine eri ready tutule di tubere ne meeting yeyo togere ku nsonga ezo ngero tali kigenda maaso kuba kiyakakasiza tumalize meeting yeyo then tukomeyo tudde ku ground nga kyenjagala kyetwagala nga bakulembeze namwe bafactoringemu babawulirize endagaano yiyo katugenda kulambula muko n'endagaano zonna njagala tuzikolemu kopi temutuwa original kubanga original zi nzo kubula msomele mweyo sebo jagala mzoche mukopi original jikume betuna ajia ku meeting inala ku ground original jisike wale mekulo wazanti yabi no tuwagenda wali kunasa ni tubiji ingi lida kati mzoche mu mbituwa mjuli zobo uja tu yamba tutegele kati nechila njagala tamula muko neba na mwuri wano kubanga wali wadima gamba ndia jasi mbola menye mtu utono nyo ndia banyigiri zidwa batono kakati ngambye kavije neba na mauli neba no NTV weri NPS weri BPS bukende bani abalala msoka wanu CBS elo CBS ya ze kubani vinza so na chenja gala balage ekwanga litegele nti abagamba nti nedda simanya abafunye obuzibu bantu balinga 10-20 nga twagala babirage balage abantu abali affected ndi si 10-20 abantu bangi kubanga ntegezeddwa nti abantu abali affected balinga bameka sebo meka balinga 10-4 wow kati zino zikamera zigenda tuyamba okulaga nti byetwogera sija si bigambo byaffe abantu bya ddala banyigiriziddwa mwe balo tuwuliriza abanasobola tujatambula wamu era saba bannamawulire yesi muleme kukwata bigambo byange n'abakulembeze abantu bano abamu nabo njagala mukwata amaloboozi gaabwe nga beeyogerako okulaga ekiwandiiko nti nze mmaze wano ebbanga bweriti kiki n'ekibanja kyange kiki n'ekyapa kyange nti era mmaze wano ebbanga bweriti nalina bizinesi wano era ne banyigiriza ne bamenya ebintu byange ekyo kijja kuyamba okulaba nti jasi politics si bigambo byange jasi nze nga nze kubanga abakulembeze nti naye abantu weebali abanyigiriziddwa era ng'omulaga munnamawulire nti ennyumba yange yali wano akaduuka kange kaali wano we baamenya nga tutambula so byonna mubirabe bisinga twabyogeredde eri ne tusinkana abantu b'omulibiji abantu bano baze nga batukubira amasimu beemulugunya gye tuli n'abakulembeze b'ekitundu ekyo so neŋŋamba abakulembeze bannanga ababaka n'abalala ne bakansalazi ba meeya tugendeko mu kitundu ekyo tuwulirize abantu bano nga ne tunayogera ku nsonga zino kubanga njagala nyumire mu paalamenti mbuze minisita ku kikwatako minisita bonna naye nga byenjogerako mbimanyi nga nsimaze okutegeera ki ekiri ku ground so kwe kugendayo olwaleero ne bakulembeze bannange okuwuliriza abantu bano abantu bano balina ennyiike balina ensonga zaabwe bagamba naye bazimba ebizimbe bino emyaka gino gyonna gyonna gavumenti ebatunuulira babaddewo abamu bagamba babaddewo emyaka 3-4 abamu bakadde bazaaliddewo abaana n'abazzukulu babaddewo ebbanga eryo abantu bano bagamba nti gavumenti n'okubeerawo kwabwe kumanyiiko era ekyokudoola bagavumenti basoloozaamu omusolo babadde balinawo zi bizinesi n'ebirala era nga gavumenti ebaggyamu omusolo naye ti kakati ebeefuulidde ngeripo gye bakategeera tebagamba nti naye lwaki waliwo enkola ey'abaana n'ebyana awo wenyini waliwo police station wetubagizitoto waliwo esululi y'amafuta hizi businesses endala bawulira amafactory ge bazimba mu ntobazi zaki naye kati bo bagamba lwaki bayisibwa naye bati kwegwe mulugunya kwe balina naye tenga bagamba nti baweereddwa na chance kubawuliriza so tugenzeyo okubasisinkana okuwayamuko nabo mulabe polisi n'amagye bazaawo bakulya amasasi bakulya ekiyagaasi nebuuza guno omukono ogw'ekyuma gwaki bano si bayeepe tuzza okuwayamuko nabo okubawuliriza ng'abakulembeze baabwe kakati amasasi ne kiyagaasi byaki olwedde abantu mbanyigiriza tebalina wakusula bizinesi zaabwe zonna muzisaanyizaawo kati twagala tubawulirize tugende eri gye tutuula nga twogere oluzungu twogere ku nsonga zaabwe
nika titiagasi sasi kugambola wabutitizo wechike chawa uru obuswavu wabutatigiri kika.